pure fresh blood nga jamu bina ebintu nga akimanyi nti ekigendererwa Museveni kuvaako nga ye point yokka kwayimiridde. Ensonga za mpuga n'akabinja ke zikutte wansi ne waggulu. Bano bali beekwika ekikookolo. Bava mu kibiina ki DP block ne bayingira ekibiina ki National Unity Platform nga balowooza bagenda kyawulayawulamu nga bwe bakola DP nga bagamba waliwo ekiwayiro kya Buganda n'ekiwayiro ekikulemberwa Mao. Kumbe mu kibiina ki National Unity Platform bali ku mazima. Bonna bagoberera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mpuga bwe yalowooza nti ye w'amaanyi mu Buganda, n'alowooza agenda kwawulayawulamu ekibiina kino. Ekiseera kyetoolodde ekibiina kimulemye. Abamuwa ssente okusobola okukola omulimu guno bamutadde ku nninga. Kati ye ssaawa aveeyo ayogera amazima. Yebikkula ekikookolo ekimwambadde asalewo. N'ababaka be beyajja nabo n'abo be yasanga n'akyusa. Ye ssaawa bakole ekibiina ekyabwe bave mu National Unity Platform kubanga ebigendererwa byayo ate bosi bye bigendererwa byabwe. Ebigendererwa byabwe byakwawulayawula mu kibiina ki National Unity Platform basobole okukola ekibiina ekyabwe. Bannayuganda bazzenga babakuba mu ttooki nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba tubawe obudde kubanga tetulina bujulizi. Essaawa we yatuuse n'afuna obujulizi n'amunaabira maaso n'amugamba resigninga ku bwakomishona kubanga obuli bw'enguzi tebukkirizibwa mu kibiina ki National Unity Platform. Bw'atyo n'abuyegaana. Essaawa eno yavuddeyo n'ayoleka kala z'entuufu n'alaga ekituufu kikyali. Era kati we twogerera, Mpuga ne banne bapulaninga okukola ekibiina ekirala bave mu National Unity Platform bakole ekibiina kyabwe beegatibweko ababaka nga basemujunganda abalo abaagala okwawulayawulamu bonna nga bwe baalyamu edda ensi olukwe basobole okukola ekibiina ekyabwe bafune abagobereza baabwe nga balowooza nti abagoberezi bano bagenda kubajja ku kibiina ki National Unity Platform basobole okubanga bakisuula. Bawalowooza nti abantu tebalaba. Kumbe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yazibula dda abantu amaaso. Buli kimu ekigenda maaso bakiraba. Si be bano musimanyi nzija kubayigiriza byabufuzi. Bagambe tuli mu ssomero. Ffe tuli bannayuganda abaakutuma okutukiikirira. Ate ova mu paalamenti ate ojja oyigirize ffe. Musimanyi kutereeza kibiina. Bagambe twagala kibiina kutereera. Nga we watereeza ekyawa. Yonna yonna gy'ova ovaayo mutabuddeyo. Mwaize, bw'onjagala kutereeza kibiina, tutereeza ekibiina. Nga we watereeza ekyaddi. Abo mamakwaya bonna bonna MK, bano simanyi MK project etwale. Bagende. Bagende. Bamakwaya tetukyabaagala mu ttiimu yaffe. Ttiimu eyaffe ojijjamu. Era gwe wenna ali eyogolooza olina essuubi ery'okwegatta ku NUP. Kitegeere kino. Ekigendererwa kya NUP Museveni kuvaako. Ekigendererwa kya NUP Uganda kutereera. Mu NUP togenda kufitingamu nga wallahi ebigendererwa ebyo tobiyimiriddeeko. Bagenda kukukuba owoze bampalana. Nkubuulira. In fact tebajja kukuba. Tugenda kukukuba. Ffe we tuli. Nkubuulira. Ojja kujja otandika okwagala to okwagala tutambu okwagala obwongo bwo bulina okuba nga budduka. Eno revolution si byabufuzi. Eno si politics. Nze sikwata weena aliimu mu ngalo. Mpozi nga simutegedde butegeezi. Wampa obutwa. Va ku bano bassemujunganda be bajja ne babagamba nti ne mu gavumenti eddako era ffe bassemuju ffe tugenda okubaamu. Kyokka ng'atulimbalimba bulijjo nti alwanyisa Museveni. Ate nga Museveni yatta bali eri ba Hussein Kyanjo. Mwe bussemuju mwe mwattisa ba Hussein Kyanjo. Nti mwe mwasalawo okulya Museveni bwe yabawa ne mulya. Abaagaana baagamba nti abana ababiri katubajjewo. Bana abasatu katubajjewo. Gwo musiraamu alidde asazeewo okolagana ne Museveni gwottisa basiraamu banno. Nti Museveni bwe yasalawo n'aliisaako abamu ng'agaba bano ne we bafa. Gw'omutaka simanyi gwe bano abataka ba Buganda
Gwasaze wono olya ne Musipini. Gwoleetera bano be bakubira amasasi ebizibu. Kubanga mwe muganye, bo baganye, ate mwe mugenze mulidde. Musipini ekivaamu ng'agamba kasitani nayo bano. Bali abana nnemesa boka mbajjewo. Osegera. Mwaba MP, ba member of parliament, abasaze wokulia. Mwe muleetera bano abatalidde bizibu. Naye senga fena tugana. Musimene atuka na gangi enda kukugulani ndekani. Pureshe jamu sukako atuko gambo waya ensi yaba sanja kanjireke. Chisoboka, ngalaba tewali subi. Nimwe mumuwe subi. Wemugira nga mumu limba limba mpuga nku. Walana, walai. Mwemunu wabedi wani katemu emba walana na ukusinga noli Musimene. Kuboli ye mutemu, mutemu. Ilai mulawe wafeche tuchimanyi. Ni yate mweri imbika mufi. Ni mweri imbika mburungi. Ni mujene mutu tabula. Atenga namwe temuli safe. Sawa yonna babatta. Mwe muleetera bannammwe ebizibu. Mwe muleetera bannammwe okubonaabonera muzina ensonga. Osazeewo olidde. Baguzeeyo n'omulala n'omulala n'omulala. Museveni ng'agamba kati oli Hussein Kyanjo yajja okunnemesa. Nga Hussein Kyanjo. Nga bamuwa butwa musajja watu. Naye nga kyeki muweesa obutwa. Mwe. Kubanga wano. Museveni yali gambye. Ani gwe nnaali wadde obutwa ndekaani. Bonna bagaanye. Ani gwe nnaagula ndekaani. Bonna bagaanye. Senga Museveni yagenda. Mwe bamusinga okubeera balabe b'eggwanga lino. Mwe abasalawo okukozesebwa. Kubanga yoliyo oliye. Ye tuchitwale nti ye kale ye. Si chitu si chiche. Enensi yafe Uganda yafe. Yiyo. Tebachikuli itabu yisi. Uganda wawo waka. Tewali achikuwa. Tewachifuka. Bakuzaro licho. Limu na Uganda. Chokola banubana mwe mwemuroza nti baina balu mililo. Agenda kulumirirwa atyango lwede yeye yagalira mu byali badde ebibyo bwana kulumirirwa noterera terera moja tuko mugamba uwaye bino biwabba kiki lwaki tompe ebyange biwabba kati ayinza okwagala oterere ayinza okwagala oterere mwe bantu mwe muleetera bannammwe ebizibu. Gosaze olio busente. Ate nono. Nesente. Sente. Ogena ze ya galira mupakani. Walayo jia kufa. Nga kwewe ita mpuga. Government ya dako. Gwenzo kuboli mkujukuju mweno government. Ne walo kebaga manti. Ngwe njize zare nkoria. Tomanya bana bobo zade. Fine. Gwoli mkujukuju. Osoporo kubaba. No no kolaboti. No obu kunganyo busente. Nebu wedao. Na yomu lese mumikube. Makuba agababi. Ofudi. Abaana bo tebabimanyi. Haso ze wayitamu tebazimanyi. Bagenda kujja babibabeko babibatwaleko. Ze story yemwe omusajja ono we mubende. Tata wabwe yafa. Nga manya abaana be tebagenda bonabona. Abalekedde yika 10 n'omusobyo. Abalekedde yika 10 n'omusobyo. Osegera. Kitaabwe yafa. Nga manya abaana be bagenda kweyagala bweyagazi. Kumbe byalese bigenda kuleta busagwa. Kati omu bamukuba n'empiso ne bamuziba amaaso. Tachaddamu kulaba. Naye ng'ekimukubisa empiso bye byobugagga kitaawe bye yaleka. Naye nga kitaawe yafa agamba abaana bange mbategekedde ne bwe nfa. Kati bano ba mpuga baani. Mwene mu government je musindike ya muhozi. Era musobola okufa. Asobola okupata n'abajjawo. Toina kusembeza wachambe. Owechambe wachiwuba bwatyo okusala owenu. Kiyinza twaliramu owenu. Ndowooza walabe byatuuka ku Katumba Wamala. Bali bazze kutta ye mwana we yalugenderamu. Ate nga buli muzadde yenna. Byonna byonna byakola akola omwana waterera abeere n'obulamu. Omwana n'amusookayo kutembeeta batemu.
Omuntu bwaba mutemu teyetaaga kwesembereza newankubadde tatemula gwe. Nti ow'ekitala ayinza okikiwuuba bw'ati ate eno gye kigenze ne kikwatirayo. Ekyo nkikubuulira. Tosembeza mutemu. Tochikola. Waliwo abagamba abo tubaleke, simanyi tugende maaso omusajja ayakoze omanyize enjiga nnyo. Era bwe ndaba vidiyo ey'amagezi njiyigiramu njiga. Omusajja yakoze vidiyo n'agamba, in fact kyeyabadde ayogera, nange kyentegeeza wano mu kubagamba. Naye yakinnyonnyodde bulungi nnyo okunsinga. Omusajja yagambye, ekintu ekikyasinze obuzibu ye mulabe w'ono ow'emabega nga yeefuula mukwano gwo. Waakiri bonna bakudde maaso omanye nti bonna balabebo. Y'ensonga lwaki tubasindiikiriza tukimanyi. Tujja kyuka tulwanyisa ono, ono yakuba ekiso mabega mugongo. Be bano ba mpuga bye bakola. Ogamba Museveni amanya atya abaana abalina lo ku mutima ng'ate ffenna twogera bye bimu. Abo ba mpuga be batwala information nti oyo nno mugumu, oyo nno mugumu, oyo nno mugumu. Olaba Museveni kubalondamu, oli bamusanze atambula, oli bamusanze akola bw'ati, oli bamusanze akola bw'ati. Abalala ne bagaffe nga tebatukwata. Kumbe waliwo agaba information abagamba ono mwangumu ajja kubakaluubiriza, oli ye mugumu. Y'ensonga lwaki tulina okukwata abalabe baffe tubazze maaso, tukimanye nti kati tulwanyisa bonna kakota. Kubanga tuli b'amaanyi tubasobola. Reality. Ffe tubasobola. Buli akyuka akyuka bwogu n'abo baasasuddeko. Ate abantu abali usable tetubeetaaga mu zino nsonga. Twetaaga omuntu alina obulumi obw'eggwanga lye. Bw'oba olina obulumi obw'eggwanga lyo, tebasobola kumala gakusiriwaza. Ebyo bye mugamba musimanyi twetaaga buli omu. Nawulidde Honorable Betty Nambooze wakoze eyo statement. Kirabika oyina akuba owuwa akuba awumba. Era banno obanyiganyigamuuko kubanga we muwangadde mu zino ensonga.